So social media etulaze ebintu bingi ng'abantu naye kikyannuma kutuuka ku ssa ya leero nti ebintu ebimu tetubitwala kubeera serious oba tetutekinga lessons. Okay, so nkwaniriza ku Talk with Essie Media Uganda, amanya n'eddoboozi Nabulime Esther. Oba mpya ku nno channel, please subscribe, likinga, commentinga. It's a mindset change. Tugenda kuba tulina ekintu kye twogerako katono awo maaso katulake tulaba vidiyo eno ate tulabe. Programs nga zino ziwagiddwa aba Osobola Building Company. Gwe wenna oyagala okuzimbira ennyumba y'ebirooto byo, oyagala kuzimbira ennyumba z'abapangisa, oyagala rentals, yes, oyagala kuzimbira luzi waka, Osobola Building Company namba yaabwe eri awo bakubireko bajja kuba bakusortinga out. Cabs Nation tuvuga emmotoka eza buli kika, oyagala kutwala ku airport, oyagala kutwala ku airport bakukima ku airport, oyagala kukolera deliveries, oyagala long distances, tukutwala lunawe wayagala nkubira ku 0701 542372. So video eyo nga mugirabye, omanyi tubeera ku social media ebintu bingi ebigenda mu maaso, kubeerako ebisesa bingi nnyo, naye ate kubaako n'ebyokusoma oba ebyokuyigirako bingi nnyo. Kakati omwami eyo nga mumulabye, nadde ntambula ku TikTok nengwa ka video kaako ng'anoonya mulimu era ng'agamba amaze emyezi 8 amaze 8 ng'anoonya mulimu. Gukoze ki? Gubuze. Abamu baseese by the way mu comment section eyo, abamu bayinza n'okuba ignoring it, tebinkwatako, oba abamu katukole tutya, we all have that. Naye nze, I don't take things for granted. Ennaku zino ekintu wenkiraba nkirowoozaako era nkiwa obudde bungi. Kakati gwe nga gwali eyo wayizeemu ki? Omanyi tubeera mu nsi muno nga tulowooza nti ffe gwe mu mbeera yonna gy'olimu ng'olowooza gwe wekka ali obubi, naye mu nsi mwe tuli abantu bali bubi. Waliyo omuntu ng'akuze kutuuka wano tabulanko kya misana, okitegeera, tabulanko kyakulya, tabulanko wakwebaka. Naye badde okimanyi waliyo omuntu ayeeyo ng'amaze ennaku 3 talidde, nga tannalya, asaba Katonda ne waba afunye ebinusu 5 bwebiti asobola obbirya n'amanya nti olunaku luzibe, ate n'amala ennaku endala 2. Tuli abantu nga paka nakati ali ku street kweyebaka. Abamu babazalira ku street, abamu bakulidde ku street, abamu babadde n'amayumba ne babajjamu ne babafulumya ebweru mukati bali ku street. Oba kitegeera? So kikyengezaako okulaga ebintu, kikyengezaako okulaga nti obulamu si buyinza okuba bukwanguyira somehow somewhere, oba oyinza okuba waliwo by'otannatuukako ng'okomplaininga, naye waliyo omuntu ali obubi okusingako. Ekyo kyokka kikumala okubeera nti osanyuka nti gwe oli somewhere. Tobula kyakulya, olina wosula, olina omulimu gw'okola. Gwonna omulimu gw'oyinza okuba ng'okola guyinza okuba mubi, gwe nga gwe woolaba, naye waliyo agunoonya nga ne waba agufunye, ogwo gusobola omumala. Guyinza obutakyusa bulamu bwe, naye gusobola omubeezaawo. Okitegeera? So we tulaba ebintu nga bino social media, we should learn to be grateful naddala ng'olina w'otuuse, because the things really happen. The things are happening. Okitegedde? Ekirala kye njagala tuyige
kugamba tuyige mu mboozi eno nti kale ku naddala nga kakantu bwemukalabye nti amazima gali nti tukkirize tugaane buli muntu ku nsi kuno alina kyayitamu. Ekyenjawulo ekiriwo nti buli muntu alina levels kwali. Kati osobola okubeera awo ng'olina ekizibu kya miliyoni 5 naye nga waliyo omuntu ali eyo ng'alina ekizibu kya miliyoni 10 okusinziira ku level kwali. Era nga waliwo omuntu ali ku billions of money nga naye kizibu kye kiri awo. So ne kibanga buli muntu alina kyayitamu, meaning abantu tetubateekako nnyo mbeera because buli muntu alina kyayitamu. Nti waliwo ekintu kye nayiga bulamu nti mu mbeera waliwo nze we natuuka in life ne mbaako bye mpitamu nga nze omuntu nenwana nnyo obivuunuka naye natandika okukimanya. Anyway, let me share this story. Waliwo omuntu omu in my family, mu family yange, yali kugamba yali wetwamulabiranga ng'alina ku ssente, okitegedde, era nga tuyinza n'omwegomba nti you know what, omusajja oyo alina ssente. Lwe twafunira ebizibu nga tumusaba ssente n'atugamba nti talina. Kugamba oyo omusajja alina aganye tuyamba, aganye tukolera kino, aganye tukolera kino. But time came ne ntandika okubeerako n'oyo omuntu. Ne mbeerako n'oyo omuntu ng'alina ennyumba gy'asulamu, kalina ya bbeeyi, alina amamotoka, alina business somewhere. Ne ngibeeramu ne mba nnyingiri gyekolamu. Ne mmanya nti atambulira mu mabanja. Mwaka ku mwaka ali mu mabanja era nga talina. Ne ngamba, kitegeeza omuntu ono teyagaana nga tuyamba. Wabula yali tasobola kwogera bizibu bye naye nga ffe tulabanga omuntu alina ne tumunyiigira. So in life waliyo abantu be tunyiigidde nti baganye okubaako we batuyambako tukwatirako. Naye oyinza okuba tumanyi muntu oyo kyayitamu olw'ensonga abantu abamu teboogera. Bwe banaayogera nga tubageya, bwe banaayogera nga tubasekerera. Luli yali alina akatayina kati abo ne basalawo bakole ki? Basirike. Kakati mu kusirika okwo abamu babeeraawo nguli alina kati waliwo ebintu ffe bitulaberako nti abantu balina ssente naye ng'ate in real sense tebalina ssente. Mu Uganda muno musanga omuntu ng'alina ennyumba mwasula, alina emmotoka naye nga talina mitwalo 10 mu nsawo. Possible. Kale nga ne waba azina za amabanja ziri awo. Omuntu ojja kimugamba agambe tekisoboka. Nze naye mbaddeko n'abantu ab'ekika bwe kityo nga tebaziina. Naye nga bali ng'omuntu walaba asobola obbeegomba. Oluusi baazina ne ziggwawo ne zigenda nga omanyi nti ebizibu by'ensi anything can happen. Things can really happen in life. So ebintu bino mbaki mbyogerako nti n'abantu abamu be tunyiigira nti tebatuyambye tebalina. Kitegeeza nti tulina kwerwanako okulaba nga tuva mu mbeera yonna gye tukola ki? Gye tulimu. Because nga woolina ebizibu n'abalala bakola ki? Babiina. Okitegedde? Nga bw'obiina n'abalala babiina. Ng'olina buzibu bwa school fees. Oli alina buzibu bwa mulwadde. Oli alina buzibu bwa mulimu. Oli alina waali talina waasula. Leero waasula ewa mikwano gye, enkya ng'asula wa sister we. Talina. So what I'm trying to tell you nti ffenna tuyinza okuba tulina ebizibu naye just bisinkana businkani. So olumu tetunyiigira abantu nti tebakoze eki, tebatuyambye. People do have problems. Okitegeera kugamba kyengezaako okulaga nti life is not unfair. Oba okitegeera life is not unfair. Abantu balina ebintu bye bayitamu ebyenjawulo. Kati bwe tubeera nga ku social media okwo, bwe tulaba ebintu ebimu tuyigiremu, tuyige. Waliwo embeera y'omuntu gy'olaba n'ogamba naye bannange wano katonda saagala ntuuseewo. N'ogamba ekiddako ki? Kulwana butatuuka ku mbeera y'omuntu gy'alimu. Omuntu watuukira okujja ku street
agambe bannange mumpo kitegeeza watuukira okuba nga azaawo ku street kitegeeza ayinza okuba atambudde nnyo abamu balowooza na content aba atambudde nnyo emirimu gigaana emirimu oginoonya ne gigaana mu Uganda oba kitegeera so a lot is going on naye otulaba ku bantu abamu ng'abo wetuba tetusobodde bayambako tetuseka because things can change nze nkwadde ebintu ebyenjawulo nti ku street okuliko abantu abasula ku street atalina katisaawe ne basula abamu nga babazaalira ku street abamu nga bakulidde ku street naye nga waliwo abamu abava mu mayumba gaabwe kati for example waliyo abantu be baatema mu lubigi be baasenda waliwo abantu abadduka mu kiteezi waliyo abantu nga balina kalumu ke nga kali awo wamu kati yavaayo babagobye kati olowooza omuntu oyo waba talina jjadda aba agenda kubeerawo ekiddako kusula ku street kitegeeza life can change at any moment at any time life can change oba kitegedde nti era osobola okuba nga oli bulungi enkya n'otaba bulungi kitegeeza ki twetulaba ebintu ebimu mu kifo ky'obitwala nti biri fani n'okuseka relax if you can't nze abantu mbeera mbagamba nnyo but fenna abantu bangi abaagala obuyambi era abantu bangi betuyambye ne batuyisa bubi kitegedde ate era waliwo n'abantu abalala nogamba sijja kuyamba muntu naye n'osirika abamu nogamba sijja kuyamba muntu nange siina abamu no kati buli muntu alina ensonga ze bakitayamba muntu oyo n'ebintu ebyo byokulowooza nti abantu abamu babeera reason nti buli kintu kisobola okukyuka in just one night nze ebintu bingi byenjigiddeko kati nze nalaba ebiseera awo ebyekiteezaawo nendaba mu lubijaawo ng'abantu batema ng'abantu babagoba ku nnyumba ng'omuntu obulamu bwe bwonna buli awo ne babagobawo ne babagoba ne babasenda ku ttaka nga talina wadda oba ku muntu nga yazimba kalomuke emabega gy'asula emiryango gy'akolera kati womujjaawo kyekiddako beba abantu betulaba ekisaawa ezo nga okitegedde people have stories to tell naye olumu batya so a lot is going on in people's lives naye wetulaba ebintu nga bino tuyige tumanye nti obulamu si bwangu oba kitegedde tumanye nti obulamu si bwangu ate era tumala okumanya nti obulamu si bwangu we should be grateful nti olina wooli nti osobola okubeera awo ng'oyagala kufuna ku ssente empitirivu naye ng'okyasobola okufuna 10 okyasobola okugenda n'ofunayo 10 olunaku okyasobola okufunayo 5 okyasobola okulya n'otambulako n'okolaki essaawa ezo kyekyo ky'olina be grateful for that tolulunkana nnyo wabula tekola nnyo okulaba ng'osobola okubaako kale woova weeyongere ku level eki endala ekyokubiri nga we mbagambye nti buli muntu alina kyayitamu ekyenjawulo ekyennaku nti abantu tebakyayogera abantu bali mu kufa stress abantu bali mu kufa pressure abantu bali mu kufa depression abantu bali mu isolation ze mutamanyi omuntu n'abeerawo nga tokyamulaba noga naye gundi eno nga sikyamulaba gyali naye yasalawo asirikire gyali so meaning nti abantu tubateekako nnyo mbeera tetubaleetera kuba balina ebizibu ebibamala naffe okufuuka ebizibu gye bali oba muntegedde oba okitegeera so ebintu bino wetubiraba wetubeera ku social media tuseke tunyumirwe naye wetufunayo such scenarios sit down tuulako mu kisenge kyo wekka olowoozeemu ku mbeera eyo ogambe naye senga embeera eno entuukako enda kukola nti ye bannange nkoze nti obutatuuka ku level ey'obulamu oba kitegedde omanye obulamu buno bwetuba tuseka wano tusekera mu gurupu naye wetuddayo buli omu addayo gy'asula obulamu awo n'ofeesinga reality oba kitegeera so a lot is going on in our society unfortunately we can't help out naye tuba twagala nnyo okuyamba abamu kugamba we bityo but at least we should learn something we should pick a leaf so wampya kuno channel please subscribe likinga commenting ani mukunya kuchayewo ekisubi simanyi bamulaba commentinga likinga then tube nga tetukola ki tutambulira naye nga nyagamba nkujjukize nti tuvuga emmotoka yagala okutwala ku airport kushima ku airport
long distances n'ebirala, just call me on 0701542372. Ngenda na sawa eno kati kola. Ne we meet next time. Bye bye.